Okay, Uganda lifestyle mkutu kwetu wangalira mwebali nyo kubanga mtu gobera mikono jange mbagala nyo era ndi msanyufu kubanga you following us kakati mwetu wafude muyidi of course wabaka ufundibwa abali wa mioyo mbabira banadini kati basically kwanti guno mkono gwali gwa bisilamu of course abali wa mioyo babede basilamu bali bino tubako bako batua Sheikh Muzata no Muzata Umusajja ateri antama mukogera bigambo mumumanyi bulungi nyo batali kokogera ekigambo eba ebisigadde nyebigene ebyo kabigoberera Muzata ona ine avudde onaogera ku nsonga nabako bakabwaweleza eri abasibi obagaddewo ekisibo obaka buno bwabadde specifically bwetolodde nnyo ku mbeera y'obusegu obugenda maaso mu ggwanga nefaana ebigenda bisaasaana avudde munyika ekika kya waguna ageza okuwulira abaana ab'obuwala n'abagamba nti mubeere bakakkamu nga mbadde mu kisiibo obusegu buno tugezeeko bu kontrolinga n'agamba nti muli baana babuwala ebifaananyi ebyo sika kuba omusajja oba omwagala nnyo n'ebifaananyi tokola ki tumalaga bijajamya bw'otyo oba si ekyote mbyette mubiteekayo webanga mwembyeteerayo yasimbye nyasira okusinga ku obusegu ebifaananyi bigenda bisaasaana jjukira okufeeka okwogera bino wali oli omuwala Shalwa muwala wa Mufuti oyo bu vidiyo bwato nnyo obwo bwe mwalaba of course bonga abasirema ino kufaananyi bakoki boogerako n'agamba nti kibi nnyo kya nnyiike okubanga tutambulira mu mbeera y'obusegu eri mu ggwanga essaawa zino era natukubeeragamba nti nammwe abazannya ogw'ensimbi mu kisibo mu temubaddeewo nga temuguzannya naye nga kisibo kiwedde mugenda kudda ku street musambe ogw'ensimbi bigambo bya Muzata si byange musambe ogw'ensimbi still n'atakomaoko n'agamba n'abaana abali ebisiike n'abagamba n'ebisiike kanoni yatutunda kulya ebisiike yatugamba kulya bya boyiro so abali ebisiike tetumanyi lwaki mu birya mwina kulya bya boyiro ndizo njogera ebisiike mu kimanyisa nnyo kyasanguliza n'okumpewo so that was him Muzata munyiika ekika ekya waguna okubenyola so omusajja ono bwabako ne bayogera ebigambo byayogedde naddala eri abakkiriza of course balina okubisaako essira kubanga bano be batutwala mu ddiini bakulu baffe batukwasaganya so kyayogedde kyonna kiba kikulu nnyo tuba tulina okigoberera ekyokubeera n'empisa yakikaatiriza nnyo bantu bange tube n'empisa as we've been mu biseera by'okubanga tusiiba Edgar Christ alabeera ku kamera kuno naaba nga nteekayo mpolampola netukwasaganya embeera zino ate nga yali Nas Hotel ye yateekamu sente okubanga ebintu bigenda mu maaso